your mouth. Bwe batya bavubuka okuva mu masomero ga siniya agatali gamu bwe balabise olunaku lw'eggulo mpaka z'amasomero ez'Okuwuga zaamaze olunaku olumu nga ziyinira ku bidiba bya Green Hill Academy wa Namwongo. Empaka zino ezasombodde abantu abangi zataddewo ebyafaayo olw'omuwendo gw'abawuzi okweyongera nga beefaananyiza ekyaliwo mpaka z'amasomero ga primary. Kino Omutindo South Kigonya alina bw'akiraba. Kubanga emyaka ebiri gyonna abaali mu COVID kati batraining. Abaana bakomyewo era kati kye bakola kyennyini gye kiri era okusinziira kati bwendaba emyaka gyonna okuva ku 12, 13, 14, 15 and over bakoledde ddala bulungi okusinziira ku baana banokola bati baatula emyaka ebiri. Abawuzi bano babadde bavuganya mitendera egy'enjawulo era mu biti eby'enjawulo nga bino Omutendesi abirabye gye bitwala eggwanga. Kati bitulagira ddala gwenda butterfly yaffe ekola bulungi nnyo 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 freestyle ekola bulungi twina breast strokers ate bonna bwe tula bali mu senior 6 bali mu senior 5 2 years ago bagenda bagenda mu university. So we are building another age group segenda okugemabiga wano egenda okukola ekintu ekyo nga bano bafunyemu mba abatalomukaako. Uganda ebbanga limaze muzannyo gw'Okuwuga ekyalina obuzibu bw'ebidiba nga bino Omutendesi agamba nti bikoze kinene nnyo okulemesa Uganda okola obulungi ku mutindo gw'ensi yonna. Tugenda training mu 25 meter pool nga tetukukompitingira mu 50 meter pool. Tutina swimming pool standards pools in Uganda era kyensaba tugifune bwe tunaba tugifunye kubanga kati wano tuba tulonze ttiimu ettiimu eyegendera ddala direct netandika okutunyingira wekompitingira naye kati tukutuyiningira mu 25 tukompitingira mu 50 meters epool tetuzirina abawuzi webali coaches webali naye tetulina mazzi gamala tetuyininga bazibano babere ku standard ya olympic era tunagenda mu olympics tujja kuga mu 50 meter pool nga tetuli used pools kuwigira mu 25 tujja kututabula nnyo gye tujja. Omuntu yandyebuzizza nti obugazi obw'obuwanvu bw'ebidiba kye kizibu kyokka Uganda kyerina. Ekituufu kiri nti wabona abawuzi abatamanyidde mazzi ganyukoga nnyo oba agabuguma nga kino Omutendesi akinyonyodde. Amazzi ago amateeka kati ffe tubadde wano amazzi gano olaba bwe buba nkuba gabeera galiwo buguma musana gabeera ganyuka kati abaana bano baba bayimalidde nga sizoni eri wano ate mutuuka mu nsi endala ne mutuuka nga sizoni endala kiba kibayisa bubi kuba amazzi ago sige mu bagwera mu tempulica ziba za njawulo buli nsi erina tempulica yaayo kati genda otuuke kati kire South Africa abantu bonna bawugira bagwera mu ice naye nga amazzi gonna tegali ice olw'okuba kati eri obudde bunnyogovu nnyo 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 kati ffe wano tuli wom va wano ogende mu gaali nkya batekawo event yonene ebere South Africa oluvannyuma lw'omuwendo gwa kirabu okweyongera n'omuwendo gw'abawuzi abakulira omuzannyo guno kati batunuulidde okulaba nga bassaawo liigi y'eggwanga eyongere ku mutindo singa bafuna abavujjirizi. Bulijjo okwekuumira ku mutindo kikoze kinene nnyo okufiiriza abawuzi okuvuganya ku mutindo gw'ensi yonna. Green Hill Academy ensangi zino yeefuze empaka z'abavubuka olw'engeri gye babeera n'ekidiba. Shankai, remember Vienna? Yes, Manja, Leta TV, I'm a Sukuru. Level 5.